Father, we thank and give your name glory. Kitaffe tukwebaza era erinnya lyo tuliwa ekitiibwa. Your love, your truth, okwagala kwo amazima go and your kindness. n'okusaasira kwo. Thank him Mwebaze for he loves you. kubanga akwagala. He died for you Yakufiiririra and is ready to take you to heaven. ate mwetegefu okukutwala mu ggulu. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Why we are here today Lwaki tuli wano olwaleero? is because of the finished works of our Lord Jesus Christ. Lwa mirimu gya Mukama waffe Yesu Kristo gye yakola edda n'amaliriza. This issue, I believe, Ensonga eno nzikiriza. if you're a believer, you must be believing something. Bw'oba oli mukkiriza oteekwa okubaako ky'okkiriza. If you're a believer in God, Bw'oba oli mukkiriza akkiririza mu Katonda, you must believe God for something. oteekwa okukkiriza Katonda olw'ekintu ekimu oba ekirala. In my situation, I believe God will do this or that. Mu mbeera yange gye mpitamu nzikiriza nti Katonda ajja kukola kino oba ajja kunkolera kino oba kiri. John 10, Yokaana essula ey'ekkumi 37. olunyiriri olwa 37. If I do not do the works of my Father, Bwe sikola mirimu gya do Kitange not believe me. temunzikiriza, But if I do, naye bwe ngikola though you do not believe me, newankubadde temunzikiriza, believe the works, mukkirize emirimu that you may know musobole okumanya and believe era mukkirize that the Father is in me nti Kitange ali mu nze and I in him. nange mu ye. I'm a believer, I'm in the church praising. Ndi mukkiriza, ndi mu kkanisa ntendereza. I'm a believer, I'm in church singing. Ndi mukkiriza era ndi mu kkanisa nnyimba. All this forget. Bino byonna byerabire. You may be singing to yourself. Oyinza okuba nga weeyimbira wekka. You may be dancing to yourself. Oyinza okuba nga weezinira wekka. Even those who go to clubs, they dance N'abo abagenda mu kiraabu bazina to themselves. nga beezinira bokka. But if you're a Christian, Naye bw'obeera omukristaayo you say you believe God, n'ogamba nti okkiriza Katonda, you must believe him for something. oteekwa okubaako ky'omukkiririzaako. If you go to the shop Bw'ogenda mu dduuka and you really want to buy, nga mazima ddala oyagala kugula, you cannot just go the whole shop. toyinza kgenda mu dduuka lyonna You go around the whole supermarket. ne weetoolola supamaketi yonna. If you had wanted to buy tea in the supermarket, Bw'oba ozze ng'oyagala kugula majaani mu supermarket, you ask at the reception, obuuza wano ku reception, where is the tea section? amajaani we gali ludda wa kitundu ki? You don't need to go the whole supermarket Teweetaaga kugenda mu supamaketi yonna ng'onoonya majaani, because specifically you came for tea. kubanga ekyakuleese kugula majaani. So believers, Kale nno abakkiriza we are here to believe in the finished works of our Lord Jesus Christ. tuli wano kukkiriza mirimu gya Mukama waffe Yesu Kristo gye yakola edda n'amaliriza. He is a healer. Ye muwonya, He is a problem solver. mugonjozi wa bizibu, He is a savior. mulokozi, He is a comforter. y'oyo abudaabuda You mubudaabuzi. must have been here to believe him for something. Oteekwa okuba nga oli wano naye ng'olina ky'omukkiririzaako. 4:23 of Matthew. Matayo essula ey'okuna olunyiriri olwa 23. Listen to this. Wuliriza kino. Where he went, he was doing good. The mighty healer who healed the lepers. When the lepers saw him, they started shouting. Everywhere he went, my Lord was doing good. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing all kinds of sickness and all kinds of disease among the people. Then his fame went throughout all Syria, and they brought to him all sick people who were afflicted with various diseases and torments, and those who were demon-possessed, epileptic and paralytic, and he healed them. Great multitude followed him from Galilee and from Decapolis, Jerusalem, Judea, and beyond Jordan. Not only must you know the Bible, Toteekeddwa kumanya bumanya Bayibuli kyokka.
to read it and interpret it, okugisoma n'okugivvuunula, but you must know the Holy Spirit. naye oteekwa okumanya omwoyo omutukuvu. This is where the problem comes from. Wano obuzibu bwe buva. The Holy Spirit is not known to everybody. Omwoyo omutukuvu tamanyiddwa buli muntu. That is why people give names. Y'ensonga lwaki abantu batuuma amannya. Magic. Ebyo bya bufuusa. Not only must you know the Holy Spirit, Toteekeddwa kumanya mwoyo mutukuvu kyokka, you must receive the Holy Spirit. oteekwa okufuna omwoyo omutukuvu. I'm reading Acts of Apostles 19 Nsoma ebikola by'abatume essuula ey'19 from verse 1. okuva ku lunyiriri olusooka. And it happened while Apollos was at Corinth that Paul, having passed through the upper region, came to Ephesus. And finding some disciples, he said to them, "Did you receive the Holy Spirit when you believed?" So they said to him, "We have not so much as heard whether there is a Holy Spirit." And he said to them, "Into what then were you baptized?" So they said, "Into John's baptism." Then Paul said, "John indeed baptized with a baptism of repentance, saying to the people that they should believe on him who would come after him, that is, on Christ." When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. And when Paul had laid hands on them, the Holy Spirit came upon them, and they spoke with the tongues and prophesied. Now the men were about 12 in all. Once you lose your spirit, Kasita ofiirwa omwoyo gwo, you die. ofa. God of life Katonda w'obulamu, is a spirit. mwoyo. Even you, your own self, Naawe gwe you ng'omuntu, are not just a body. toli mubiri bubiri, You are a spirit which sits in the body. oli mwoyo ogutuula mu mubiri. If that spirit go away, Omwoyo gwo bwe gukuvaako ne gugenda, you are dead. oba mufu. So you can walk and walk Kale osobola okukola n'otambula, because your spirit is sitting in your body. kubanga omwoyo gwo gutudde mu mubiri gwo. You can talk. Osobola okwogera. The same way, Mu ngeri y'emu, a pastor omusumba can preach and teach, asobola okubuulira enjiri n'asomesa n'ayigiriza, but he cannot effect what is teaching or preaching without the Holy Spirit. naye tasobola kutuukiriza ekyo ky'ayigiriza oba ky'abuulira awatali mwoyo mutukuvu. It is now the Holy Spirit who should work in him Kati- to affect people's lives. Omwoyo omutukuvu y'ateekwa okukolera mu ye okusobola okukwata ku bulamu bw'abantu, Because people you are preaching to, their spirits, they are not just bodies. kubanga abantu b'obuulira oba b'oyigiriza si mibiri bubiri wabula myoyo. 1:8 Acts of Apostles. Ebikola by'abatume essuula esooka olunyiriri olw'omunaana. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in Judea and Samaria and to the end of the earth. This, what you are calling your life, Kino ky'oyita obulamu bwo, your strength, amaanyi go, it is by the Spirit which dwells in you. ebyo byonna obirina lwa mwoyo oyo atuula munda mu mubiri gwo. Also, God Himself is the Spirit. Ne Katonda yennyini mwoyo. So you cannot see Him with your naked eyes. Kale nno tosobola kumulaba n'amaaso go You ag'obuntu. see Him by your Spirit. Omulaba naye nga okozesa mwoyo gwo, Because God is a Spirit. kubanga Katonda mwoyo. So once you believe, Kati bw'okkiriza, your spirit must believe, not your body. omwoyo gwo guteekwa okukkiriza so si mubiri gwo. And if it happened that it is only your body believe, Ate bwe kibaawo nti omubiri gwo gwokka gwe gukkiriza not your spirit, so si mwoyo gwo, the Holy Spirit will not work upon you. omwoyo omutukuvu tajja kukukolako. I beg today Neegayirira olwaleero that your spirit believe God. nti omwoyo gwo gukkirize Katonda. So if I'm praying for this lady, Bwe mba nsabira omukyalo ono, my physical strength will do nothing completely. amaanyi
amaanyi gange oba obusobozi bwange ng'omuntu tebulina kye bujja kusobola kukola. She must agree with me. Omukyalo ono ateekwa okukkiriziganya nange. 2 of us believe God for her healing. Babiri ku ffe tukkirize Katonda olw'okuwonyezebwa kwe. And God is a spirit. Ate mujjukire Katonda mwoyo. Now we are expecting the Spirit of God to work. Kale no tusuubira omwoyo wa Katonda okukola. How do we expect? Tumusuubira tutya okukola? By our spirit. Naye nga tumusuubira n'emyoyo gyaffe n'omwoyo gwaffe. It is not our body believing God. Emibiri gyaffe si gye gikkiriza Katonda. It is our spirits which believe God Emyoyo gyaffe gye gikkiriza Katonda for the healing of the body. olw'okuwonyezebwa kw'omubiri. This is why people question miracle. Eno y'ensonga lwaki abantu beebuuza ebibuuzo bino eby'ebyamagero nga Because beebuuza they ddala have not known the Spirit of God. kubanga tebannamanya mwoyo wa Katonda. So woman, what is your problem? Kati nnyabo olina buzibu ki? Sajja wa Katonda amannya gange nze Nakabubi Esther nga nvudde Zana. My name is Nakabubi Esther from Zana. Najja omuliro butto yanjokyayokya. I was Sobola bad. kutambula, Hot cooking sobola oil. kusitama, sobola kwebaka nga ne How have you been walking? Obadde otambula Sister otya? wange gift yandeese nga nkwatako era newaka bankwatako. I came when my sister is supporting me. Even at home, I need support. Brethren, watch on the screen of a television. Abooluganda balabe ku ntimbe zammwe You can see how Lady Esther has been in excessive pain and she needs to be supported. mulaba engeri mukyala esa gyali mbulumya bungi nnyo naye yeetaaga okuwanirirwa. jjuka tasobola kutambula nga tawaniriddwa. She cannot put the leg firmly on the ground Tasobola because of kusimba these ku- Can wounds. take her back the chair. Kati muzzeeyo ku katebe. The agony, and she just has to drag the leg because of the pain in the enjiri wounds. tegyayitamu kulwakulula kukule kubanga kuluma nnyo mu biwundu bino. You see that the human strength Mulaba nti amaanyi ag'obuntu has been assisting her. ge gabadde gamuyamba. Now, I'm not going to touch this lady, Kati sigenda kukwata ku mukazi ono. Sigenda but I'm mukwatako. asking God, Naye nsaba who Katonda. is the spirit, Katonda oyo omwoyo, who is life, obulamu, to touch her spirit. okukwata ku mwoyo gwe. Once her inner man is touched, Omuntu omw'omunda bw'anaakwatibwako. this physical body is okay. Kati guno omubiri guno gwe mulabako gujja kuba guwonye nga I'm here, I guteredde. don't just pray for your body. Nze sisabira busabizi mubiri gwo. I pray for your spirit man. Nsabira mwoyo gwo, omuntu ow'omunda. Watch what is happening now. mulabe ekigenda mu maaso mu kaseera kano. Lady Esther is already twisting the leg. mukyala esa yatandise dde okunyenya okugulu. The man of God is not touching her, omusajja wa katonda tamukutteeko but he's praying for her inner man, naye asabira omuntu we ow'omunda praying for her spirit, ng'asabira omwoyo we that the body may be healed. omubiri gusobole okuwonyezebwa. Mwakayimba. Give her a song. Njagala otunula olabe. Praise the Lord. Yes, Njagala yes, otunula Lady Esther olabe. is here Mukyala esa walking. atambula. Thank you, Ebale Jesus. Yesu! Thank you, Jesus. Ebale nnyo Yesu! Clap, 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 clap your hands for Jesus Christ. Yesu munyi Hallelujah. gwewunya omutima gwe tata gwalina nange gwegomba Thank you, Jesus. zijjukira mukama gye yanzija samanya nti ne wano ndituukawo naye olw'ekisa ky'amaanyi taata fudde omuwanguzi Praise the Lord. nzijjukira mu luli nga banvuma nti masikini mpusuma Kale. eyo yesu gye yanzija seekala ntuusa n'abalangira mwebaze ntya naye mukama weebale kungabira luno luyimba luyimite gwe tadi nkulage nti nosiima omukwano gwa yesu omungi Nebaza Yesu. I thank Jesus. Sajja wa Katonda abaleta obulumi nga bungi amannya gange nze Nakabubi Esther. Naye omusajja wa Katonda wansi abidde. Atange mpulidde nga kugamba ntandise okuwulira nga ekigere ekikyuka luli mbadde mpulira nga biriga oba ebinfumita buli kati nga mpulira eddembe ne mpulira eddembe yinza okuwulira nga obulumi bwonna bugenze. My name is Esther. When the man of God prayed for me, I felt my leg was turning Yesu myself. mulungi And the pain has bannange gone. webale nnyo Jesus is omwoyo good. omutukuvu. Thank you, Holy Spirit. Badde njagala kunyumiza musajja wa Katonda gyembeera
waliwo onyumize n'omusajja oli mwe namba nyumiza onyumize n'ebyomusajja oli You should also talk to me about the other man musajja wa katonda Gwe asaba toyagala kuntangaza kwogerako. whom you don't want to talk about. omukulukulu The elderly man. pitibwa Nakabubi Esther I'm called Nakabubi Esther nga nvudde Zana from Zana. nze wano okukakasa I've obunabbi come to confirm the prophecy. omusajja wa katonda abadde ansabira When the man of God was praying for me, n'agamba nti n'ebyomusajja omuzeeyi abimanyi nze gwe saagala ayogereko and he told me that he knows the issues of the elderly man, which I don't want him to talk about. omusajja wa katonda kyayogedde ekituufu omusajja omuzeeyi mumanyi What the man of God has said is true. I know that elderly man. omusajja oyo yali akolera Dubai That man was working in Dubai. kati ne wabaawo brother nga amumpangira ng'alina sente nnyingi So my brother connected me to him. He had a lot of money. kati n'atandika okunsindikira sente ze ng'ali e Dubai kati nga tweyagala So we fall in love and started sending me money while he was in kati Dubai. bwe yajja n'akomawo ne mu miitinga nga ndaba mukadde nnyo era ffe twamuyitanga muzeeyi nga sijja musobola So when he came, I met him, but we saw that he was so old. We used to call him Muzei, and I saw that I could not manage him. nga mukadde nnyo ne ŋŋamba anze sijja mwagala ne mugaana ng'ate yali anjagadde ng'ayagala kumpasa He was so old, so I rejected and refused him, yet he wanted to marry me. so omusajja katonda kyayogedde ekituufu So what the man of God has said is true. era nsaba yesu ansonyiwe I asked Jesus to forgive me amponye and heal me ansumulule and deliver me olw'obulokozi bw'omwoyo for the gwange salvation of my soul. why are you wondering Lwaki weewuunya? nze nanyazi resite nga nvudde kawempe I'm Nanyazi Reste from Kawempe. man of god neewunyiza omukyalo oyo kubanga obwedda mulinaanye ng'alina peyini y'amaanyi nnyo I'm so surprised. okunsingako That woman was near me and she has a lot of Watch what is njagala happening. otunula olabe Lady Resta is also free. And she was talking to the man of God. The Lord Jesus took away the pain. Thank you, Jesus. Thank you, Yesu. Engale, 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 engalo. Clap your hands for Jesus. She too is free. onya man of god nali nfudde ku lwokubiri nali ku booda nengwa wakati mu kkubo naye emmotoka tezankona. Our sister is explaining to us that she got an accident on Tuesday and she almost died and now she's free after the prayer. Brethren, clap for Jesus. Katukubire Yesu go you are engalo. free Nyabo gendo oli wa ddembe. To God be the glory. Rise up. Situka. rise up and go you are free Situka ogendo oli wa ddembe. That is Brother Alex commanded to rise up. He came Mwami with Alex pain in the back. alagiddwa ayimuke. Now in the name of Jesus Christ, Azaalumisa omugongo mu linnya lya man of Yesu. God has commanded him to rise up. Omusajja katonda amulagiddwa ayimuke. once man of God declare you free Kasita omusajja katonda akulangirirako okuba ow'eddembe, you are free obeera wa ddembe. That is Brother Alex. Oye mwami Alex. Jesus is the healer. Yesu ye muwonya. Thank Why you, are you wondering? Jesus. Lwaki weewuunya ssebo? yebale yesu kumponya Thank you, Jesus, for healing me. bannange Brethren, balesobola kutambula I could not walk. bannange Clap for Jesus. Katukubire Yesu engalo. Lady Nancy got an accident and she has very painful wounds. Mukyala Nanzi yagwa kabenje alina ebiwundu ebimuluma ennyo. Now the man of God is in prayer for her to be healed. Omusajja wa katonda amusabira awonyezebwe. Because for 1 week she has difficulty in walking. Kubanga okumala wiiki namba alina obuzibu mu kutambula. She has been commanded to rise up. Alagiddwa ayimuke. Nanaze wano nga sobola kutambula naye kati I nsobola couldn't walk. okutambula Now I nebaza can yesu walk. okumponya Thank you, Jesus, for healing me. Nze Mirembe Samali, ono ye maama wange namulese nga mulwadde amaze ebbanga ddene nga mulwadde. I'm Mirembe Samali. This is my mother. She has spent a long time when she is sick, and I'm the one who brought her. Lady Samal has received the touch of God's power. Mukyala Samali akwatiddwa akamanyi ga Katonda. Lady Nancha has difficulty in rising, in sitting for long, and in walking because of pain in the back. Mukyala Nancha alina obuzibu mu kuyimuka, mu kutambula ne mu kutuula kubanga alumizibwa nnyo mugongo. And she also has osteoporosis. Amagumba ag'omugongo tegakyalina munnyo gumala. Hallelujah, hallelujah. Lady Melda is now walking. Hallelujah. Thank you, Jesus, for this miracle. Ekyamagero kino. Kirumba To God be the gungumale. glory. Kiri eri Katonda. Engalo, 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 engalo. Clap your hands for Jesus. Thank you, Jesus. Baranga bantu ba yesu mbasaba tukuŋŋaana tusinze yesu waffe yatuleetera emirembe anti yatukoba nti bwe tulibanga tukuŋŋaine alibaawo mu mwoyo yatuleetera
Kale zina. yanamba yakuba omwoyo nafuuka muntu w'abantu wenaabaka gweyo aba waire bingi byemunoonya Gentlemen, what happened to you? Sebateggo wabaki. Kamwanga amanya gange nze Hussein Kato. My name is Hussein Kato. Naseeseetuka amagumba g'omu mugongo. I got disc prolapse. Era sisobola kutambula kwetengerera. I cannot walk without support. That is Mr. Kato Hussein being supported to walk. ye mwami Hussein Katonga wanirira okutambula Because of severe pain in the lower back. kubanga alumisibwa mugongo wansinsi The attendant is touched. Mujanja Watch the byakwatiddwako power of God touching all of bombi them. bakwatiddwako amaanyi ga Katonda In Jesus' mu name. linnya lya Yesu Look at what the Lord has done. mulabe Mukama ky'akoze. Kale muzeeyi gwe yimukawo. Father, stand up. Situlawo omusajja ono. Help this attendant of yours. Situlawo ono attendant. Help your attendant. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tambula. Thank you, Jesus. Mu linnya Yesu Engalo za Yesu. Ebaza Yesu okumponya. Thank you, Jesus, for healing me. Ebaza Yesu. Thank you, Jesus. osanyusisa Yesu wange webalese otulaze nnyo omukwano abasinagoga amazima kale njagala tusime kuba Yesu akoze bingi ebyamagero muffe njagala tumulage ebirungi byatuwa tusi Never seen something like this. Kino si kirabangako. Yes. Jesus is the healer. Yesu ye muwonya. Lady Florence has difficulty in walking because of bilateral painful knee joints. Mukyala Florence alina obuzibu kutambula kubanga amavivi gombi gamuluma With general body pain. n'omubiri gwonna gumuluma Time for healing. kiseera kyakuwonyezebwa Jesus has done it. Yesu akikoze webale Yesu okumpa